Kino kye kitundu ku luguudo lw’e Naava na Masagali mu Munisipaali y’Enjeru mu disitulikiti y’e Buyuke ekyagwamu. Kino kitadde abatuuze mu kitundu kino ku bunkenke obutagambika kubanga lwe luguudo lwe bakozesa. Bwe gutuuka kubaana n'abakyala tegujja bagira kubanga waliwo okutya nti bayinza okugwamu. Kati abaana abantu tulina abaana abato tuli ku lisiki aboola bajja ne bazannyirawo. Bazanyirawo ne bayinza okugwa kisinaye bannaffe bennyini abakulu era tuyitawo lwa Katonda. Bisewo ne mutabani wange ono naye ni musajja mukulu naye wedda neekutte ku kipayipu bwe nti kati olwo buno buno obutategeera. Kitegerekese nti embeera eno ey'obunkenke bagimazeemu ssabbiiti ssatu nnamba era nga weewaawo bagezezzaako okwogera n'abakulembeze ba munisipaali eno tewali kikolebwa. Emmotoka ne booda booda zo tezikyasobola kukozesa kkubo lino ekyongedde okukalubya obulamu. Abatuuze bagamba nti waliwo omuzira kiseera bawadde emiti gya kalitunsi bagiteeke wano wabula nabyo bikyali bizibu kubanga kyetaagisa ensimbi nnyingi okugisomba. Emiwanvu ne transport gye tulina basabye emitwalo nkaaga byenkya yatuwadde kalitunsi omuwanvu ati nga ne kiyamaani waffe yamujulizi. Mu munisipaliti zonna zonna eziri mu ggwanga Njeru munisipaliti mu bataano abasooka mweri ng'oggyeeko ntebe munisipaliti ne wakisi ne wakiso kati Njeru munisipaliti bebojiwa kifo kye. Abakulembeze okuli kansala ne ssentebe w'ekyalo kino bagamba ensonga zino olwagwawo ne bategeeza be kikwatako naye tewali kyakoleddwa n'okutuusa ssaawa eno. Mukadde najanguyira n'empita mmeeya ne tawuni kiraka ne munisipal enginiya ensonga zino era eri ku desk bagimanyi bawoza kuwoza balinda road fund. Road fund wanajja ffe tetwamulonda. Munisipaliti tetulina busobozi obukola bridge eno nti baawandikidde yunula ebeere nga esobola okola ki okutuyamba ku buzibu bwe tulina. Omwogezi wa munisipaali y’Enjeru John Busiku agamba ensonga eno bagimanyiiko era nga basala amagezi okulaba ng'embeera edda mu nteeko. Kyokka agamba kyakutwala ebbanga lya myezi etaano okukikolako. Ate n'okugizimba kwokka kuyinza okutwala bwetuba tulwanye ennyo emyezi ng'etaano okulaba nga tukoze ekyo tukimaze. Kuba tulina otunuulira obungi bw'amazzi agagenda okuyitamu waawe gatalina kugoonoona okulaba nga ebitundu byonna binaazibwa. Ono n'ekyokuteekawo kalitunsi akisambaze. Nsonyi okuteekawo kalitunsi yeesinga kuba teri wakibo. Enkya enkuba ejja ttonnya omuntu alowooze nti lutindo lulamu aluyiteko era engeri emu amazzi gakole ki galutwale. Amakubo mangi mu kiseera kino mu ggwanga naddala mu byalo gali mu mbeera mbi.